Sabbiiti eno abayizi ab'ekibiina ekyomusanvu bagenda okukola ebibuuzo byabwe byakamalirizo ebya PLE mu ggwanga lyonna. Ku bano kwe kuli n'abayizi abalala 14 okuva mu ssomero erya Kampala School of the Handicapped era nga lino lisangibwa wano ku Kasozi e Namirembe. Ku bayizi bano 14 kwe kuli ne mwana muwala ono ayitibwa Sulaya Misira atalina mikono kyokka ng'agamba nti mumalirivu okuttunka n'abatalina bulemu kubanga yeeteeseteese bulungi. Amanya gange nze Misira Sulaya nsangibwa mu Kampala School for Physical Handicapped. Genze omu ku abayizi abagenda kukola PLE. Kyokka Misira agamba nti obuzibu bwe bwakuba nti awandiika mpola okwawukana ku baana abalala era ng'agamba nti ye ne banne baagala ekitongole ky'ebibuuzo ku mulundi guno kibattire ku liiso babawe obudde obumala. Bwe mbanga nkola waka waliyo abaana bamu abansooka wadde n'abamu bensooka. Naye leero oluusi abasomesa bampaako extra time. Neeteeseteese kati kola ebibuuzo bya PLE. Ono ne banne bagamba nti tebalina kye batidde ku mulundi guno kubanga beeteeseteese bulungi. Akulira essomero ly'abaana abaliko obulemu ery'e Namirembe, Florence Tweyambe agambye nti omulundi guno nabo bakozeewo ekyenjawulo okulaba ng'abaana baabwe bakola bulungi okwawukana ku myaka egiyise era n'okulaba nga bavuganya bulungi n'abatalina bulemu. Tutandikira ku kibiina ekisooka mpaka ku ky'okumusanvu basoma emisomo ng'ey'abaana abalala kujjako enjawulo. Abaana bano engeri gye bakwata mpola kisinziira omwana bw'akwata, tutambula mpola mpaka omwana bw'anaakwatira ekintu kye twagala tumuyigirize ne tutuuka ku ky'omusanvu nabo ne batuula they were requested to get different places, to go to different places to pick from there people we would identify that would need that would need support. So we had selected around 3 places. Mu ggwanga lyonna abayizi abawerera ddala emitwalo 798 mu 7